Ŋŋenda kukuwa akatambi ka kadaama ono olabe ekikolwa kye yakoze mu ffumbiro ly'Omuwarabu. Ggwe kennyini alaba vidiyo eno, nsabye osalire kadaama munno omusango. Singa ggwe obadde bboosi we, waalikoze ki? Ebiseera ebisinga tugenda ne tugamba nti Abawarabu babi, naye ng'amazima naffe abakozi tuli babi abamu. Tulina enneeyisa oba ebintu bye tukola mu biyumba by'Abafirisuuti nga tulinganga ddala abaana abato oba nga tweyisiriza ddala ng'abantu abatalina magezi. Munsonyiwe okukozesa ekigambo ekyo. Okusinziira ku katambi ke ngenda okukuwa aka kadaama, bannange twakula ewaka nga w'okola ebikolwa ebyo nga bakuggyirayo embooko ne bakukuba. Remember, charity begins at home. Kati simanyi kadaama ono oba ekikolwa ekyo tebakimukubira. Simanyi kadaama ono waaba nga ye maama n'alaba ekikolwa kye yakoze ng'omwana we akikoze oba ayinza obutakuba mwana oyo. Kankuwe akatambi obe ng'okalaba naawe obeeko ky'oyogera era omusalire omusango singa ggwe bboosi we waalimukoledde ki. Tugenda mu katambi naye nga teweerabira nti nkubuuzaako omulungi wasiibye otya kasubire wasiibye bulungi amannya n'eddoboozi Maggie ate nga wano oli ku Maggie Kyeyo Initiative YouTube channel channel ey'abankuba kyeyo. Vidiyo gimpeere ka like mukwano ate tugenda kuba nga tukomawo tovaako sigala nga weekuumirako. هذا مية مية شكل شوف مية مية شكل مية مية سبة شوف مية مية شوف شوف هذا مية مية شكل شوف مية مية شكل مية مية سبة شوف مية مية شوف شوف Mukirabye nti bakadaama abamu tuli babi. Bakadaama abamu amazima tweyisizza bubi. Twakula ewaka nga ne w'oba onyweredde ku kidomola oba ku kadomola nga bakukuba emiggo ne bakugamba tokiddangamu. Kati kadaama ebbinika eyo gye yanywereddeko kye mmanyi ya gahawa. Either efumba gahawa, w'aba ali mu maka nga galimu bano abasajja abakulukulu abazeeyizeeyi bamanyi obafumbira caayi waabwe separate oba oba oli awo nga gye bafumbiramu ne caayi. Bannange si kya bugunjufu okunywera ku bbinika kye kimu n'okunywera ku kidomola. Onywa amazzi gano agaddayo gabeeramu amalusu go n'onywesa banno amalusu. Tetuganya abantu abo ebiseera ebimu batuyisa bubi. Naye ffe nga ffe tweyise ng'abantu abategeera. Osuubira otya mukamaawo okukuwa respect n'okuba ng'akuyisa ng'omuntu ng'ebintu by'okola bya kyana kito? Oyo kadaama oyo singa agwa ku bboosi nga mukubi baalibadde nga bamukuba emiggo lugola. Obutambi bwe bungi ewaka amaka g'alimu galimu kkamera and I know tamanyi nti ewaka waali waliwo kkamera kubanga omuntu bw'akutega kkamera tayagala omanye nti yakutega kkamera era ebiseera ebisinga okola ebintu byo n'asirika naye nga buli kimu akiraba. Naye akuŋŋaanya obujulizi obuyinza okukutwaza mu kkomera ng'omazeeko contract yo ne bakusiba. Akuŋŋaanya obujulizi nti ne wabeerawo ekintu kyonna ekikoleddwa oba out of the camera nga tekutte nga kikoleddwa okusinziira ku bino by'ozzeemu okulanga kamera zikwata bakusiba era bagamba gwe wakikoze. Obutambi bwe bungi ŋŋenda kukuleetera akatambi ke kamu ku kamu kamu ku kamu kamu ku kamu bboosi we nno ebintu byonna abipositinga. Buli byonna kamera byekutte oli omusajja abipositinga. Abipositinga. Laba bw'oswala. Bannange twegendereze nnyo mu mayumba gye tukolera. Tojja kumanya nti mulimu kamera oba temuli kamera. Naye kadaama oteekeddwa okubeerawo nga buli kintu ky'okola okyegendereza ng'ogamba in case singa mubaamu kamera ne bandaba nga nkola ekintu kino. Ate n'ewatabeera kamera mulimu ebintu bye tutalina kukola ng'abantu abalina amagezi. Tuleetedde bannaffe abalala okubayisa obubi lwa nneeyisa za bakadaama abamu. Imagine bboosi singa agenda n'alaga bboosi munne akatambi ako Ng'ewaka ayina omukozi bw'ati, oba Munnayuganda oba si Munnayuganda, oza ndabikira ng'Omuethiopia maybe. Naye ebikolwa ebyo oyo kadaama nga ggwe alaba vidiyo eno. Teeberezaamu singa bboosi oyo akakwata n'agenda n'akalaga ku bboosi omulala nga bonna balina bakadaama bava mu nsi emu. Oli bboosi agenda atandika okutumya kadaama munne sinakindi n'okugula kamera, ng'oli bboosi abadde talina kamera n'awalirizibwa okugula kamera agiteeke mu nnyumba ku kino kye yalabye kadaama wa mukwano gwe akola. Banange tweyise bulungi, abantu abo babi, naye oluusi abamu okubeera ababi ffe tubaleetera okuba ababi. Weewaawo mulimu ababi nga ye mubi nga mubi nga mubi, naye mulimu abalala nga ffe kennyini ffe tubaleetera okubeera ababi. Wasanga muntu mulamu ng'era alina abalala abantu abamukoleddeko nga basigala batenda bboosi mulungi, naye weewuunye bw'aba alina abalala be yayisa obulungi, lwayiyu lwaki ggwe gwe gwayisizza obubi? Omuwala ono obutambi bwe bungi bungi. Guys, ngenda kubaleetera kamu ku kamu. Bw'olaba vidiyo nga ntaddeko ekifaananyi kye, nga ntaddeko ekifaananyi kye, ngenda kubuleeta mu part part eno. Kati gifuule part one ey'ono kadaama eya kamera ng'emukwata. Kati bw'olabako part two, part three, ng'omanya nkuleetedde akatambi ke akalala. Bannange ffeno gye tubeera tufunye obutambi bw'abankuba kyeyo. Otuukirira bboosi ng'olina ensonga z'omwana z'oyagala omugamba batereezeemu oba bboosi n'alyoka akuwa olukalala lwa footage wa kamera nagamba omukazi wange mubi, akola bw'ati ne bw'ati. Kati olw'okuba ffe twetaaga proof, n'omugamba ki ekiraga. Ebiseera ebisinga abakyala abo mubawaayiriza kubanga abakozi tebasobola kubaako ki, tebasobola kubaako engeri gye beewolereza. Bboosi n'akuyiirawo footage wa kamera. Mu butuufu ne tutandika kwetonda nga ku by'olabye kadaama akola mu nnyumba y'omuwarabu, ng'olina kwetonda. Ne twetonda on behalf of that kadaama gwe tuba tugenza okwogera ne bboosi we. Munnange sonyiwa bwe kiti, ne mumukubira ne mumuddaabiriza okulaba nti mumuzza omutima. Tetugenda kugambanga nti abantu abo babi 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 babi, naffe tuli babi. That's why vidiyo zino tuzireete nga tuyigireko. Bannange tukyuseemu, nkuba kyeyo, kyusaamu, kyusaamu bannange. Naye tuswala, tuswadde mu bantu abo abawarabu, tuswala. Imagine ogenda okutambula ate bakuyita nti tebalina kyebamanyi, naye mutambula okugenda ku mikolo oba mu famire nga bonna bonna bamanyi tewakoze ekiro, nga kamera zakutte n'abisaasaanya n'abiraga banne. Bw'obeera wali mu bo weekazaakaza, weegiraagira, kumbe ye bali mmwe abakola obusolosolo eyo. Mwemanyi abakola obusolosolo eyo, mubimanyi ebintu by'ensonyi bye mukolaakola eyo nga mukwano bakulengera. Aye Mukama, banange Mukama atusaasire. Naye nga badiyari bange abalungi, tukyuseemu mu neeyisa zaffe. We tubaayo omuntu abadde akola ekikolwa ng'ekyo, bannange kamera zakwatako ne kadaama ng'afuka mu jaaga mu ffumbiro. Yagenda mu ffumbiro, obusulo ne gumuluma, n'ajjayo yali jaaga oba baketi mu ffumbiro, ebintu by'effumbiro, n'ajjayo n'asitama n'afukamu. Kamera ye yamukwata, kyokka yali mupya, baamutikirawo ne bamuzza e Uganda. Oyo yali oba Munnayuganda? Bantu mmwe bakadaama bali eyo, amazima nga batwazizza bakadaama. Abalala bawandula simanyi mu fulasika. Kamera yakwata kadaama ng'awanda amalusu mu fulasika. Newankubadde omuntu akuyisa wi mazima n'owanda amalusu mu fulasika gy'obateeramu caayi. Yawandamu amalusu n'amala n'abateeramu caayi. Ye bwe tudda ku magezi ga media ge batuwa, simanyi fuka, simanyi kunyula ebyenkwabwa, simanyi bwe bateere mu mmere. Banange nga tukola bintu, Nga tukoze bintu, naye nga tonnakikola mu boosi wo kubisamu akafaananyi gambe singa nze nnina omukozi ewaka, singa nze ekyo we nabeeranga ku kyeyo nze. Nga bwe nayagalanga okuyisa obi obwana bw'abawalabu bumanyi okukunyiiza n'oyagala oba okakubeemu oluyi, ate nze nti okukuba nze newe nabeera mu busomesa bayizawe era nga headmistress angamba, "Madamu Maggie, kulwaki tokuba baana?" Nze tesaagala kukuba mwana kubanga mmanyi nina obusungu, wenkukwata okukuba nkukubira ddala. So kati nze sikuba mwana, era abaana banjagalanga nnyo nnyo, nga buli lwotuuka abazadde bamanyi Madamu Maggie, yadde tebandabangako, ng'abaana banjogerako nnyo, nga banjagala. Obwana bwa nasale obwo omanyi bwetaaga love. Kati bwe nayagalanga okukuba obwana bw'abawarabu abo nsika kunyiizizaamu, nenzijukira owange gwe naleka e Uganda. Mwe mutumanyi nti oluusi omwana we ali Uganda atunyizibwa ku kino, nga Mukama akusasula ku kino ky'okola. Kati najjukiranga neekuyange ennaku enuma, ne ŋŋamba, kyemukola wano omwana ono n'owange bajja kukimukola kuba tali nange. Ekyo ekintu kirina engeri gitanyambamu, era nentandika olabirira akaana. Nina akaana tenali nga nfa amata, bannange, obwana buli okawa ne kanywako ne kateekawo dakiika 2 ne kaddamu ne kakusaba amata, n'olyoka otabula obukopo bw'amata olunaku, ng'ate nalina akakopo kamu, akakopo kamu ng'olina buli ogira n'okwoza n'oteekamu oba wakamala, naye nga wulira obusungu ng'ofa. Naye lwe nayiwuliranga nga mpulira nga muli ngamba, naye kyonna kyemukola wano, oba mukubye oba ŋŋaanye muwa oba ki, n'owange eri gy'ali tali nange. So mukwano, buli oyisa abaana abo obulungi yadde bakunyiiza, bw'oba olina abaana e Uganda, manya nti osasulira abaana bo be waleka e Uganda. Nje Kale badiyari, ate musiibe bulungi. Mukama bankume nnyo, atakugira mpeera. Tubeera kuba nga tusinkana mu vidiyo eziziddako. Babayi.